nga singa sete kanso nogibuuza sente mmeka zamugenzeeko. This is a problem. Ebintu byo babalima nti vaccine eddagala efactory ekola eddagala lya siriimu mu Uganda eri mu Uganda kulite chemicals. South Africa erigula wano, Kenya erigula wano, buli pulezidenti webweru ajja wano, owe Burundi oyo yafa yalijjanga wano, ne Nigeria ne wano ziryogerwako. Tuyinzaga nti ku abo abalya sente za covid baddayo nabo baani tewaliwo yali akyalidde factory eyo tebajawagala baagala kula ddagala bweru. Eno is a problem. President yali abawadde poloti bayina eki element endala gye bagatta mu ddagala eryo bakyusidde bakolewo eddagala eddala poloti oyo magi kigozi egiwa bannakenya. This is the type of leaders you have. Ye type yaabwe nti bakasa bategeera nti banaakola ki bakola ki bo bagenda ebweru kati debate temugiteesaako. No, Israel yemu can't government help these hospitals. First of all, you must remove the law, the directive, to enable every hospital treating COVID. Kati babikola mbubba kubanga mukwagala okulya sente kana kakaza akalinga mangada bagenda ku president bampabi kyekyango byakwemidesi naki okuvaayo. President yabagamba obanga abavuma ng'alemeseza gundi ya COVID mugende muwabire mu kooti. Who has scored now? It's me. I don't believe in short-term strategies. Nali mmanyi baba balowooza mbu COVID wa wiiki 2. How? Abazungu batokekesera ne bagamba kati sente tuzifune mu ki nti entalo tetuzyazinvesingamu nnyo kati bulwadde bwe bugenda okujja muyinza n'okusangayo COVID-20 ate nga ayita eno nyuma tulabe bwe munaasabikayo. Mbabuulira. Yes. Kakati golooza nti COVID yayinza okuvaawo. COVID yaveewo. Fakitole zonna ezikola masiki zigalewo. Kapakitole sanitizer zigalewo. That's what I was saying. Nti AIDS tayinza kuggwaawo. No. Makampani ag'ebyuma ebikebera omusaayi. That's a long term investment. Bakansalas. Eddagala liweweeza. A lot of money. Ekyo mirimu omuzungu tagijjaawo. Bayiwanu tablet. Tasobola. Once it comes commercial, gwe mutunuzi. President ne bamubba. Mwaba United balina kye bakola tewali. Waliwo akakampuni akosmetic akababbi nnyo. Waliwo kakati uniform ziriwa. Ebintu byabundi biriwo. Bye babagamba okukola biriruddawo. Nobody. It's only me. Kubanze wange tolinnya nkuba ennyondo mu mutwe. Nze ntegeera nti nja kuwangula. Sikolerangako short-term strategies. Nabagamba nti kakati mutunuulire NRM yeekuba yokka si Bobi Wine. Omuntu yenaga nti Bobi Wine yakuba Museveni alimba. Bobi Wine alinga bwolaba amasannyalaze. Tuyinza kubonaabona na balo gajjeewo tikwata ku switch. Ato nja etale ne yakanye embuzi z'emirembe kanjase kandeete enkonyogo. Wano wokka wonyiga. Bobi Wine kasaba mafia. Kati president temuwulira nti akalulu tekali mu ssente. Esente zonna ezikwata. Akawunti z'abantu nkalu tewali ejjako 10. Ate ajja zibawa. Kubanga ati Museveni n'amala akwata ssente n'azibawa. Ku kine abatengeeta bwe batya abatya. Gwe bawadde biliyoni agabako miliyoni 2 n'atema. Owa kyali yavunika nange n'agenda nakatala bakono. Nkubuulira Museveni n'agaba ssente kati. Kayawule mufu abakolera obwereere. Alituwanga tugguse. Gonna gasomye kati galinda ssente. Teri ssente. Kali yazisiba. Ssente yazisiba. Akawunti yazisibye. Alabira abdala abakolera. Kagati ne baga nti Bobi Wine. Poliisi emukolera. Yes, poliisi ekolera Bobi Wine. Bobi Wine bwe bakuba tear gas baagala kusula wa Museveni aliwo. Njagala nkubuuza. Bobi Wine bamukuba tear gas eruwuka. N'agenda yazzeeyo ogwokubiri. Enjawulo ekyeyo olukuŋŋaana tear gas gwe baakuba na luno. Abantu era babadde nga tebali ku bya COVID. Naye babadde baagala Bobi Wine aveewo awo eruwuka ayingire kamuli bakube tear gas kadagaagwe. Bakanyama be babadde banoonyeza ekamuli. Bafunye enforcement walebeyo kabanga lyennya nti wano wabaddewo biringo ono mukubi wabyo era bafunye excuse ekuba tear gas ewani ewakadaga ekamuli. Kakati ewaffe ekyotera. Ewa Kasolo. Kasolo akuba enkuŋŋaana siganye. Ne Kisekulu akuba. Kuba Kisekulu tiimu ye
kati Kisekulu ye bali bamukwano ne Kasolo byembagamba nti mmwe abalowooza nti mu besente mu education bilioni 65 radio TV ne muzibba basasulira ababaka baabwe aba parliament bayitemu. You cannot help a person to get money ate omufuge tekiriyo. Ombaka parliament kakati kambabuuza abasajja olw'abakoti tebabala ombaka parliament gwatutte mu parliament kwanze nkubulya 80% kuba people power bonna bamafia bebabateeka mu sente. I'm telling you chairman ba 5 nabe MP mugenda bala bamukalulu nga bo bayina mutamala banja akadukasirisa kali ku Museveni na Bobi Wine kokabo yekati wansi mu birabayo byeraka byekyotera kati Kasolo ibali ne Kisekulu bwe bati abamukwana ba falling out. Kisekulu akube nkungana naye ono oyo omuvubuka avuganya Kasolo watu mukunde era ina sente kakati yegase ne Kisekulu bwebagata ne Kisekulu kakati media ne structure yewansi yonna erowooza ti Bobi Wine agenda kuwangula Kasolo olukungana yali kuba Lwankoni omuntu bamutidde nakatogo naye buli aba leaders be nali mbalumumba bani enanga they talk about disarming Kasolo. Yes mukiweyo tetujja bakulya bantu mu tetujja kola nabantu kibina kye bayingira dda. May I cannot attend the end of their meetings even if the president appoints me on the committee sikola enali mwiringa gundi eringa pirawo nga ekimu kubyo bakitaddeko onagamba zirya pirawo oyo naye kubibiri omukyero obenya makulika ekirimu obuto oyiwa muyiwe tetuyinza kukolera abantu bali confused. Whom are you helping? How long does it take enanga? Let me give you fuel. How long does it take? I want to hear from somebody who went to Nakatogo. The people abakuba omwana bajja ne beyanjula mwana wena alimu beyanjula ku police Nakatogo. Who are they? Ade bali muleya. Who are they? Abakasolo babakutte kabuke di abaana bange bambuuziza naye dati tumanya amagezi gogayina oli musajja mugezi nnyo naffe tukwenyumiriza naye olaba omusajja yegalidde mu nyumba ali mukazi n'abaana akikuma ku omuliro lwaki ogenda okutaasa bana bina ali mubo basalawo dda bagwi era ne gulya ngamba muboze tumukunde bamutuma e Kenya okulabira akalulu k'e Kenya bw'atuuka e Kenya yagenda okulaba nga gavumenti egenda kugwa bano bakola kino bano bakola kino tumukunde n'agenda abuuza omusajja bamuyitanga Nicholas Biwott ng'alowooza nti Nicholas Biwott ebikolobero bye yakoze mu Kenya yasinga okutya gavumenti okuvaako nti ajja kudduka kyava amugamba nti bati amusingi wa losing elections. Nicholas Biwott yagamba tumukunde you think he understand Kenya more than us? Namugamba younger man, let me tell you, in every country's history there comes a time, a moment when one group of people hands over power to another. This moment has come for Kenya. Tumukunde yasulayo yatema butemi n'akomawo wano omusajja amugamba ti mu byafaayo by'ensi wabeerawa eddakiika oba obudde abadde mu buyinza wakwasiza munne ensi n'etambula buno obudde butuuse Kenya gwe batumye okubayamba tumukundi bamusindika Kenya ayamba abakkano organizing election nesemogere bamusindikako egindi e Namibia abayigiriza okubba obululu ku independence. Yes kakati mwebomba ekitya mwekiwaddeyo. How can I depend on newspaper reports? You did some Kasolo's bodyguards which is you tell me anywhere nti abakasolo babaddewo Kasolo tell me two things omutayinza kubeera mu bitundu bibiri mu gundi yemu. Why Kasolo? Lwaki batekyekolera nabagamba nti waliwo president wa America gwe battira mu theatre mulaba mutava mu theatre mulaba yali mu theatre naye abadongo bennyini mwe mwali abatemba abajje ekitanga eringa emmundu ba kati ate security yakwata bayimbi tebabatta konza omutemu ali muki. Where do you find a party that does not investigate? A party does not, kubanga intelligence services zamwe zonna zaafu dead. Muyiso mwali baddemu omusajja eyasoma political nga yasoma politics bali badde babibabuulira nagamba jjo waliwo abaami benasinkana very powerful people in this country
amayezi bagenda ne bagamba simanya akolera Bobi Wine akola ki ngenda nimbalaba ne bagamba nti sit down mbabuulire ne bagamba nti mutunule patani ya Bobi Wine gyakuba mutiya gaasi tebamukuba buli wamu naye nga byakola byebimu naye manyi tebamukuba kyekimu waliwo webakuba nebatamukuba ekitegeeza if you understand nti eruwuuka yajja bwajjawo ne bamukwatirawo bubi nnyo ne bamuyisa bubi kakati ne bajja bamugamba nti gundi eyakikoze minister in charge of the presidency n'addukayo n'omwana we ne bamutta kakati kitegeeza ate bamafia kitegeeza ono bamwagala mbayo bamwagala kakati kyebakoze Bobi Wine yazzeeyo eruwuuka n'akuba lale peacefully tebagikubye to 7 but from there bagenze wagundi ne bakwetiya gasi ekamuli lwaki batya Kadaga okukomawo kubwa speaker kubanga sente ze babba zonna okujjako ze babbira mu National Task Force zo teziri accounted for. Museveni yalina okuteekawo ba auditors. Sente zava mu parliament zonna eza COVID must be audited by the auditor general and the auditor general's report will be submitted to parliament. It is their interest now to ensure nti stooges zaabwe zidominatinga parliament era okutuuka kakiko ka paaka bajja gula olugula anti paaka chairman wayo ava mu opposition kati abo Bobi Wine waali banoonya anakola paaka okitegedde nti bana basajja nze mbawulira nga boogera mbawulira strategies zaabwe nti mukulu olwavumye Bobi Wine yabadde mukulaze atule mu meeting y'olwomukaaga kati abantu yabadde wakugira mu nnyonyi naye nga bamumanyi ne bagende koloba mulinde kakati yabadde atuuka emukono motoka ezi zirimu abasajja bambadde gaalubindi bwebali mukulu atunule babeganga nabo bamugoba bwasibamu tebamuyisa mukula bwe yatuuse ku Diamond Trust waliwo ofiisi yawaggulu nabo ne bayimirira bagalubindi nzirugavu mukula yayitidde ku Diamond Trust yayitidde mu toyi n'adduka naddayo esoloti meeting gye yegiridde teyagituddemu naye ng'amaze okuvuma Bobi Wine nti tasobola basike Museveni abawe ssente buli gw'owulira yenna avuma Bobi Wine ti Bobi Wine tasobola buno buvugani bugenda bulumbe ofiisi ya Bobi Wine mbubanyi wajaka nga tebabakubye tiya gaasi kubanga beesimbyeko anybody can use nange mbagamba nti Museveni bwakuba lale ebaamu abantu bangi why kumugamba nti naawe you are violating rules ono onyigiriza munyigirize abenaalemu bwe bagenda okwewandiisa baviolatinga rules ne batega gundi ekibuuzo tanga odoyi nti mugenda bakolaki the first disciplinary measures were they violating party rules? They are violating a law, an election law. So that's where the mistake was done. Singaba bayolera ne bamukomera tetwali funye kizibu kya COVID-19 naye we are fly erifiri egunde ceasefire agreement mwena mukiza twabaye akobe sasa ne electoral commission nayo byagirema nti abantu kibagambisa nti Bobi Wine bamunyigiriza lwaki kubanga bano bakuba nga bali musati za yero buli ali musati babala mu abagala okulya sente kati bali de sente kulale yejinja nfene tuseka Museveni yakubira ale jinja y'amaanyi kakati fenga tuseka kubanga muwadde n'oli okuba enoli muwadde okuba bala mubonga bali ya sente tebanyo kala na mundu mufe tubogere ayima temujja tulabayo sisuli basiru temujja kujja Zawana nabaga nti okulumba ennyumba ekutta omuliro mala kuwulira mukazi byayogera oba omusajja omukazi bwaga nti omusajja azitidde obwereere njiruma omukazi Innocent mujemu nzimweno gavumenti njagalamu omuntu ogwo Museveni yekka twagala tusindika emmotoka naye tetujja kulinnya omukazi ananoba n'engoye azooza n'akujjulira n'emmere wenooli ogenda okulaba bakubuuza nti aliwo ti mukazi wo gwe tewategeera dda nti yafuna dda ya tiketi ali mu Amerika nenda asose kufumbira mmere nakoza abana kamba kulekere nga ogenda kusiga kusima kubyala lumonde gwobya data omulekere mujjawo oyo aba akulimba oyo aba alimbira ddala abaana bange bannange sijja kuno bali abaana bange abaana kabakuli
omukazi ayina n'abaana talemera mu bufumbo kizaala atambula nakyo ekasula omukazi alwanira abaana mbu abaana bali kuladdi bwofa ng'omusajja akubeteresa omutwe tebakuze kati fe akalu tugenda kanoonya era tukanoonya nnyo naye tunoonyeza Museveni the moment it comes to power kuba nze nkubuuliza okulonda Bobi Wine nimanya nonze bano bebamu wadde yabaddukako naye nabo bamuzinzeeko strategy yaabwe eriweeti Bobi Wine teyeesimbyewo kuba bwemba wa parliament kitegeeza bwe bamukuba mu kalunga mukuba aka president talifuuka ki mubaka parliament kati strategy gye baliko mbono yani senye nkuba mwitaani oyo senyonyi senye nkunu simanyi yani oyo mwada nkunyingi mbajja ku stepping town Bobi Wine agende bamafia bajja kuwa muwada sente tajja kuvaamu you are talking about 5 years ago after tamanya beyond muwada tajja kuvaamu 2 Bobi Wine bwatagenda mu parliament abali mu parliament bamafia bebawadde sente bagenda kweronda mu opposition leader enabuse bwoba Bobi Wine yakigundi yakikola beni natagenda mu parliament ekibiina kyasasika besi yagano genda mu parliament ekibiina kisasisi you cannot be a leader nga tuli mu parliament Museveni asobola ekikola is a part and a government tibalukunda gye bali baani structure but if you are not in government ng'oli opposition leader nesemwogerere ssebo naye okubeera kwe kwamuyambayo baamutyanga ensonyi naye abasoka 10 bakoloosinga abadde batudde eno nga bakutunuulira teni gundi tayimu y'amaanyi nnyo kakati Bobi Wine waaligaye nti agenda kusigala kuki kuba national chairman party bamemba bayo bamuweereze nga sente they can even remove him kubanga party be bagimuwa yaabwe nuupu yaabwe ya government nuupu kibiina kya government Bobi Wine yali kijeewo nga tebakolaganye naye era bwe bategeera nti akubye DP block bamawa abagobi bamukaako abagobi bakamiliyoni abagobi mabishi abagobi nabo ne bamusajja amagezi ne bagamba today mu court bamunalifying ekibiina nze muwonya nti obuvubuka bubiri obufere obuwunya ennyo bugenza okutiisatiisa abalamuzi ono omulamuzi ye yagaana kuba yakolako mu NRM yabaga nti timuleke kunnimba nti Museveni alagidde ekibiina Bobi Wine ekyokubiri ng'omulamuzi naye atya nuupu emaze okulonda bakandisi bonna ab'ensimbi okwati ebererevu gwe omulamuzi ayinza gisazaamu mpozi ngugisazaamu busiya n'okutula n'odduka ekyokusatu abalamuzi ba Uganda bamaze okitegeera the Kavuma experience nti deputy chief justice Kavuma teyabulya the only job he has been given kubeera chairman wa board ya Civil Aviation Authority etayita mu parliament Kavuma cannot be vetted in parliament tebasobola olaba ne kaka yatiddeyo naye bibasomesa tikaka parliament yamugamba nti twagala ogenda okulabako safe houses n'agaana kakati ate gye bakutwala ebintu do you sit down nga bwengamba Bobi Wine nti waayi ekyuma bwe kigaaya amayinja tosibira ku bulo bakyadijustinga ekyuma kimaze okuba olusozi kirugyewo osibira otya ku malaalo ga tairozi omusajja alidde akataasa k'ennumba nti bamuwe kutya yensenene ekimireete embwa neeyimirirawo bati nyefunza ekyuma kyabalya dda ne bawanika obugalo Besigye naye kyamulumako n'awanika obugalo munene kigwe kitaliddeeko kino ekyuma ekya boola ono akyopaleetinga yali wano ani bwe kitalumye ani aleeseko ekyuma ekyo ani aleese ku kajanja ne kitamusiba ku mpingu tinyefunza mu mwamulabako n'ava mu baasi yeruzira tinyefunzanga okubuuza ku bantu ababuuza nga UPM yedda bwe yali akutte bibatu bibiri